abantu abasinga okujja balowooza nti bebakyasoose okubeera n'ebikwano oba okuwagira gavumenti nze mpagidde nyali mu okumala emyaka 20 naye siina muntu gwe nali njooza okakasa sikyukangako ku muntu yenna ensonga lwaki nze nina emyaka 40 sigendangako mu kkomera ndi bulungi wakati omusajja aleekanira ku luguudo mu pasita akusiba atya oba okyayita w'amaanyi Sebo mukama wange musajja mukambwe netta oba toli w'amaanyi omuntu aleekanira ku luguudo okusiba kitegeeza onoomanyira akola mu woofiisi ye taagenda kukusiba nnyo wabeera nga owoku luguudo tuyita bakireereezi asobola okukusiba wangi ku poliisi nga bagenda omuleeta wano bamugamba nedda lwakitofukamira ono obubakali siruwala wetondere musumba naganze nakwata esimu nze nina cdf fe tuliwe nga ayina amaanyi mangi so abantu webagamba ne lwaki akola bw'ati kwekisooka nze ndi musajja akulembera abantu mu kanisa mulimu abazeeyi nempeta eno gyolaba ndi mufumbo nina basezaala nabaka ekyokubiri oba anoonya following naye nange nina following nene wano mu Kampala tusobola kuyita ku bantu basatu nobabuuza mulisi katendi yaani nga tebamumanyi naye amalala nga mangi kale nze kyenyinza okwongerako nti mpulidde essanyu mpulidde nze kimpadde essanyu Friday yagaana okuwuliriza yalina abakulu ye balowooza nti bagenda okwogera nabo era ayogeranga nnyo cdf sikanze cdf simutegeera nenga yagenda kugana cdf ayina oyo musajja mukyamu kakati nage kudduka nenzirukira ku poliisi naye kubira enduulu in case nga waliwo ekimbaddeko Onoonya essomero omwana w'omwana afuna ebyenjigiriza ebyannamaddala eddungi nga likwata ku buli muyizi ssekinnoomu okugyayo obusobozi bwe eritakoma kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo Garfield Nursery and Primary Schools Mpererwe kyekyokuddamu kyo Garfield esimba talanta z'abaana tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati Garfield omwana emusomesa bw'alabako era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna mbayita okuyingiza abayizi abapya kwatandise dda Garfield every child every chance every day kwanirizaako nnyo Sebo amina taata omukutu gwa Uganda byogere okyagugoberera baaguvaako nga lwaki muzeyi oyinza okuva mukulya emmere era mutolya mmere onfa badde ndowooza watuko omanyi emeya ne bwana isima ngamba nnyo nti oyagala nnyo simanyi ogendakubawo mwolidde eno ye taata nkomawo 23 23 twesanga ku papazi nja kubeera mu Uganda otuuka mirembe omalojja mu kiva ebulaaya kiva ebulaaya saagala kumujja mu lwa nsonga emu nti jajja isima yasayininga kontrakiti nange tontambaalanga buli omu asigala wuwe naye agamba mbu gw'omu ku bali successful neere kyakufula successful nti weesigalira mu kyalo kati era te agamba gw'omu ku bantu batunula bwati naga student takusaze anti era olina okumugamba nti nze nava mu kyalo kalangala ate bo bazaalibwa kawempe wali olina okunoonya wonaona afuna emirembe ekyo kimu ekyokubiri omugambe nti student yenna afaanagana wabula kiva ku bwongo strongness ey'obwongo bw'omuntu ye taata kakati mugoberera nnyo anyumira yesebo ebintu byayogera gyebiri akuba nti ate ennaku zino ndaba abapya bakayingira diaspora yesebo ate bebagezaako okumuwakanya abatannaba nakuyita system bwetambula naye kati fe abali mu system tumanyi nti kyayogera mazima okay yes kati bali abatannaba kutegeera nsi kwetambula bebamuwakanya naye nga yiri ayogera mazima ekikukubisizaako nno nsonga ya Dr. Tyamale yeero tubadde mu kkooti
Ero mkulu na imbuwa tuwaliyo ku Friday ni vamu tuwaliru zile la jabade onaku olo nalaba kumbela jivaita yoku kubila avantu betuloza antibandi bere deoka avantu ngatibali ogulu mwini kwa kwa kubi nina sika na komedia nina wamusibia mbintu vita tegerekeka yuzi naliko kukukoti enansa na nesanga godi nga wamusibia nti yatumeru omuntu nengeza kukubila kwa komedia nipa nabu inga waga manti haa oya inama ala manji ne wano mkasera kanu ya deva tuwala Dr. Tingi sawa alineda chika satu wabiranga luwa solo mwe imidida wa komedia ni wetuwa kubidia konga waga manti ya oneta manjikola mikuanu kati nebuza oizo chitu wali ya monsonga ya wa komedia ni ingatibamu vede deo nechibi inachawa gira na chongo voli yao techamu vede deo tuko sula muna kusatu wachamu vede deo luvanyuma nemu zine muna kusatu estimu yeye semba yo Dokita Tolo za tajirina eizo kuwa nechu usaba mba ganti solo tuza koti sawo mukango uwechiro echimu chuchu ino kumanya chirichimu elitu ngaba tulisumbira siwe viri ama antulanji leteka kenduwa wati ronga bali mukamera. Eseo. Nenge chama zimachiri nchitera inajua watu soke vali na. Bara nji nino katinga mwara mwza hita amari. Ayogera ukuia, CD, ayogera sumanyi ntambola ne nyondo. Nenga tabiri na. Wamuse mbele laku? Haa, kukuli na mazima nita tuweli bantu bakuli. Tabiri na neka tebe. Yoba jita fear factor. Jama ateka wu. Nenga ni actual science. Wota mnyumba yoguma yanti no limona kuli. Yesebo. Katitambale ya imino mwenzo yu. Vorongoto, Tobi. Ate yibu na kuyo mwraba nga vuma ababere uraya jita ina mwuduwa wachitiwa nenda ate ni actual sense omori mungu wako na kama sasule metu wakaro sambu kuchinana zesu kamu wako ya tingundi ya government vision group ya government zesu kamu ok ni mwaba funa milioni izi umwana wangu wemi yako umuenda izo senti zira mwuo kugule rio kuzalisa ni ya tachimanyi kuchikakele mkufuna sebo kakati akanto kwa singo uji tetumaji niti tunatulika kwa agwa adene tuwe ita abagezi oyo Tropi emyaka jari na jenini nine yu jari na nzena lima ze okulita ya lingo kura kuredi sika vya agala na yate kakati ye jari mu biyalabange vilo toye adene eche tuwe chilala awantu awa singo uji waro uza kime wati asoso kumela neve kuwano uwe kuwa gira government nze mpakite niyale mokumale miaka makumi ya habili nesi ina mtu kwenye linjo hoza mwakakasa sikioka nga kuku mwukie na yesu nga wati zenine miaka na sike nga kuku mwukumera chitegeza ndi mwe gendeleza nyo kubulichokola ati sikola chintunga sikiri na kwa evidensi ni kati ya kutubu kama singo uunji social media ya jaba ino musimu uliko kamera angkwega maneva samosama nevi gambo neva joga mwere hitabe chitaru mwukuma ino musimu uva ulea mkubile simu nga hava Sweden hava Amerika hava Mstata usina roza nti wakavi kubo simu wabu tukubila da mpuli ya sebo tumanyi ntino kuli mtu wabira nere ndiye nere chiru unji chile chintu chimu mtu ya roze zako agenda kutegera mbutali wa chitaro ate kati chuchiba mkoze chitegeza nti kati buli agu agenda ukuta mwa kujoga agenda kumosiba wakati kumosagri aleka nila kurugudo mpasta hakusiba atia uyo chaita wamanyi sebo mkama wangi msajia mkambwe neta uwate wei uwate wali wamanyi umutu waleka nila kurugudo kusiba chitegeza wano manjira wako na muoffice yata agenda kusiba nyo wanwe nangu uwe kurugudo kwe tuita machirelezi asoro kukusiba wanji ngezo kumweto lulanga laibu kukua si chirelezi nga wituluhuza neta uweza chitegeza chile chintu chimu ayizo kubira karenga kubaba sigo mungi babira bambega babira vichi ya mwema chobiba eri njaga lomanya chintu chimu mtu lomanyi ilo mtu ama kutuba isamu wa masu atoli omu nene yae vajja kukore echi nene mkuhulira nize densa baba plonga zimo na echi mchiba ino kule mbeta gema zima no ula mwe palemo kukolo kutubilizinga audience peruze eti niza ya kandika blogging kakati yeru wachita genda na kumu mkumera kutekete mburu unji mburu kuwa tuliwala singa baku yolada ata sile nisa yukuli mwaka mbera Uganda wani mwate vangu watanita nivu wakubanti na zendi soka lichuleti hivu oria genda ukumesi mba munga alaba mbutufu genjo kira chiviri ya mazima evidence nga anjirina mkutegera mburu unji mkutegera ata
ate ne ekirala nze tebampa ssente nti genda ovune gundi genda ompisizaawo kano nze nkola ekyo kyennyini ekituufu yensonga lwaki olaba mpangadde emyaka gino gyonna ni bano bonna abakolera ebyokulya bayisima baabasiba dda kalebule kati batubi babasibe kalebule balita kagwa baabasiba kalebule okitegeera Gwacha imiri, gwacha asigaddewo. Kitegeeza nti omuntu ali ku reality aliomba muita Ebenezer. Kyogamba gwe olwa Mary Bata luna akulekanirwa kemisera. Okulekani. Igwe ngungu igwe. Ate kati Mary Bata, ate kemisera, nse mbeera Sweden Muganda wange. Ekikala tete teka lya Uganda linkwata, kuba emisango bemba ngutiza Sweden, baye mukuziza Sweden. Tete teka lya Uganda linkwata, okudda kunga omusango ngutiza Uganda. Ekyo kimu. Kitegeeza nti nina protection yeyo. Okay. So ekyokubiri ndi mwegendereza nyo nti ebigambo byenjogera yogera ku mwana oyo tebiriiwo nabijjawa omusajja gwayina abaana be tebali nansana tebabonaabona teyabba sente za mukazi ni omusajja teyabba motoka ya Mary Bata eyo gye yawaka emisera toka ki Mary Bata nga yali ayina gwoni Mark X yagwa kwa kabenje juzi yamuwa sente amugulize motoka ya South Africa nagireeta nagiwa Mary nagiwaka emisera choina kumanya ntina ebintu bino sinze mbyogera ananyiro byabyogera nze mbera Sweden siko nkona muntu kumuntu konya bino byogera Mary Bata yinyine namba ndaze Sweden yes nagamba byasanguye yes yali ngamba era yangamba yali yanonya dda ndi yali tayaruliddwa omuntu omutufu okubigamba kale kati ndoza tuli ku mada ya tumalirize batubalize ensonga ya kafere eno eriba comedian banene ba abali wansi wokubatenga baloza nti balina abantu abasolo bayamba wakati mu mbeera bwetu kiri nnyo okweyita kyotali ogezezaako jigoberera story nga bwe badde omusumba omulidde ebigambo byadayogera yonna interview yonjiwe kungirabye naye kibi nnyo okweyita kyotali kwani era kibi nnyo okulowooza nti oli w'amaanyi ng'ate toli kati omuvubuka oyo kafeero munaku nnyo ali ku bantu abasinga obunaku mu Uganda naye tamanyi ekyokubiri musiru nnyo naye tamanyi nti ali kuabo abasinga obusiru ekisooka teyasoma nedda olimbye ate yasoma ki msajja yasoma n'addayo kati ali n'asoma amawulire yasoma ekyo kyo nkikonfaminga yasoma taliimu by mistake mawulire Ndejje University yasomera wa yamalira okay kati wabeeranga yasomera Ndejje University yafuna ebipapula naye tategeera yensonga lwaki olina mawulire tebamusibanga akola ebiriyo kati abantu abaasoma be baffe nti nze mmaze mawulire mu communication emyaka abiri tebampitangako wadde ku poliisi kitegeeza kati oyo kalebu oyo akola kalebule aba teyasoma in actual sense yayitayo mu university tategeera kibadde ntegeeza ne ngamba nti okomawo okuddawa eka Uganda olimu olina obisengejja kyolina okumanya kiri ekintu kimu omuntu mu nsi muno atayogerwako ye kabaka ne pulezidenti w'eggwanga naye abasigadde tayina kyayinza kukukola tayina kati kafeero kati mbuulira kafeero akwata Eddy abamuyimiridde nga baku kanisa ye abamuyimiridde kanisa musajja amukkiriza kati nze ankwata ajja kulaba nti baambasada be bajja tetwagala tutuuke waawo owamanyi anti kati kyekulaga nti namanyi tetwenkana nti kafeero tayina kyalyanze kirina oba okitegedde nze ngenda okujja Uganda nga nsabye visa ekitegeeza mu Uganda mbeeramu nga tourist nina protection ya tourism owaye ebintu bifuukira wali eri bikwekyusiza wali n'ozikuba nga teziggwayo ozikuba ziggwayo ontegedde yes kakati kyovala wali nozendaga abantu bangi nnyo abeepanka abafulufiga abaani naye nga tebalina kyebali kati fulufiga asiba yeenyumya edimeza leeta example endala it's okay bibyo naye tugende walala uno gundi msajja wo yangazi onte agala kukubuuzaako kakati ngambira fulufiga kati mezaya yangazi onte una yagala kukubuuzaako soko jiwa momu buzi ono muve kakubuuze ko Sebo oyitiwa Eddy wanji tata nkulamusiza Sebo oyitiwa nange nkulamusiza amina muzeyo obulamu bugamba ki obulamu si bubi alhamdulillah webale ku mentalinga nsi eno nomumupike nata sikumpika kakalaamu sikumpika yanga zonto is a very good man musajja muyivu mugezi nnyo
Kwa kubata nina kwezula, na ikati atanti kwezula. Hey. He's a very smart man. Yes, with that. Amanyi, tuwa yogira muku amanyi. He's a very, very smart man. Hmm. Echama zima mugezi. Hmm. Mkubuku lila, musajja mugezi, uyo musajja. Kale, tuwagaliza Christmas, nuu njife tukute, tukulinda abiri musatu. Aha, abiri musatu, nienda kujia, njaku, njaku, nienda kujia nkutuwale kuriyo kumbuzi. Katonte ya mulo mchima. Etia. Ajo, nonako rogeno tuka, necheo geno kungu lila. Adene ili nyengeje wa doli kandi semu. Tata nze, ndi musajja musira, musiri ambisi. Eee. Yes, nze, ndi musajja musira, musiri ngaba isima. Why? Mukama wangi. Wakani za Christmas tugede. Ni obaka. Nende ukumuli. Ukumuli ya, okay. Obaka mwenja kalu kuwa bana Uganda bulimumo. Hey. Ntimbega hili tebulimutu wa manyereni ye. Yes, sir. Ulemeko itacho otari. Chivinyo kugenda mkumera nga baku sivite kale mule. Obato manyi. Waha, atete, ati, obo yugete liyoto manyi. Katifemati watu siva. Echua kubiri. Chivinyo kuruza ntino kucha soso kula gana na Nabanene. Ensiye eno Sebo, eri Nabanene. Uzo kula mumusajyo ya mulire njiri. Mwatumu manyi chani. Nga musajya munene muzibu wa yara. Aonga ukurugudari woku merimu mito ongole. Nyo kumumanyira kurukuru ndu wagenda kumu state house. Yes, Sebo. Kati ate, umusajyo ya tukukula mubinyo. Zisenga nali hika kakasajja nali katade ku ntandaro. Ani. Katobi ni kari ukakamanya ntu waliwa masajja. Yekana ye tota ni kapusiga. Tosa, tota ni kasiga buchai mulu limi Sebo. Limi ngeji uru wogira mo siga buchai. Nita kakarenzi. Kakarenzi te kama nyinti kanaku. Ah. Kama nyinti munaku kati. O munaku awela ta ina buka. Musajja eno muka Sebo asa. Nita ulira mba muyamba ukumula gerenzi. Amero mtu uvunanzi wangafe. Ulira. Echo chemba chemba muyamba mkati abawana baina kuzi safi. Kwa hivyo ntume nabiyo biwe gomba tuwikozi. Nsi tujirambu de amanya tulina, tusomie, family tulina. Kati inga, mwuchitegeira. Kati tuwe kubala ambika na mwa berenga fe. Echo chichikuru. Oli mutufu. So, njagala neba zebo naba entertainers mu Uganda. Namulabula YouTubers, wadinange mwebale. Yesebo. Sawa Ako meza ya sula bulungi tata. Ako meza ya sula bulungi mukama kuwo mukisa.